to the show once again. Mwasuze Mutya. Okay, topic ogitegeddeko tugenda kubatwogera ku nsonga ez'abaana abagenda kuba ekyeeyo ebibatwala tubimanyi they are looking for better lives. Gibasanga yeeyo is what is a mystery ekitwewuunyisa. You go onoonya bulamu bulungi n'otuuka ne bukusobera n'obonaabona sinakindi okufa. Abaana abo bagenda through different channels. Eri official ey'okuyita mu companies ne wabaawo n'ababa trafficking. Talked about that several times. We've given them a chance to speak, and today we have the pleasure okuleta abo ababatwala. What are they doing about embeera gye bakoleramu? I have a lawyer representing that particular organization, Uganda Association of External Recruitment Agencies. Where right, you were, yes. Bebatwala abaana abo, and twagala leero banyonyole ku nsonga ezimu. What exactly is happening? Abaana abo batulaba nnyo kuno. Balina some bit of time to watch us, and we'll give you an opportunity to call in, or we will call you, so just leave your numbers. Muchat yafe live on Facebook. Leave your numbers, we will be contacting you about the same. Mutubolire, is what she is saying really happening? Okay? Thank you for joining us. Muchala Lillian Kene Mugerwa is our guest today. Mwasuze Mutya mama. Mwasuze bulungi nyabo. Mwasuze Mutya. Mwasuze bulungi. How was the weekend? Kulikayo mu Heroes Day. Nama mukulikeyo. Twawaddeyo. Yes, so uwera manyi nti mukola kubya mugata companies zonna ezitwala abantu okola. Si mu Buwarabu mwokka, everywhere. Nyingi nnyo ziri mmeka? Company eziri ba members ba Uganda Association External Recruitment Agencies nga bwe tweyita UERA tulina ba member basuuka mu 10 kati. Wow, meaning it's serious business. Tell serious business njagala tutunulireko kono okuba nti mu kutwala abantu ebweru kikwataganya ebintu bibiri. Gwe ayagala okubanga okola human resource eno ogisobozesa okufuna omulimo n'oli agwagala. Muyambako ku government. Tuyambako ku government. Okendeeza ku unemployment. Kyekyo. Kati nze bwe nkitunulira bwe ntyo mbasagala kukuliriza nnyo kya business. Kubanga nga tunayingira. Muli kubwanakyewa. Si bwannakyewa naye kiri mu makati. Nti buli omu alina ekigendererwa ekibagatta ne mubanga buli omu asobola okuyamba munne. Okay. Bwe kityo bwe kibeera. Okay. Yes. Moina, any idea how many workers, kids, okay, workers abali out there through you people? Okutwaliza awamu information eriwo egambibwa nti abaana ng'emitwalo 4.5 be bali mu nsi ya Saudi Arabia nga bakola emirimu egyawaka. Ayina kitundu. Emitwalo 4.5 ne wabeerawo ne information endala egamba nti abaana ng'emitwalo 5 be bali nga mu nsi nga United Arab Emirates ne Qatar okutwaliza awamu. Okay, jeje emitwalo 9. Yes. Just mu Buwarabu waliyo abali nsi nga 2 z'enkuwadde. Zokka. Wow, kitegeeza abaana omulimu gezezaako, which is very good and we recommend you. Our worry is their working conditions. Baba promising abingi on their way there, and then things don't seem to be fine. Simanyi baba kabya kajanja oba really we mukoze studies zamwe embeera senonji, and weba senonji, what are you doing about it as an association? Kale abatuwuliriza nkimanyi buli omu abalowooza nti era kyawulira era kye balaba nti abaana abagenda mu nsi z'Abawarabu, tukozesa example ya Saudi Arabia, nti bagenda era babonaabona nnyo era babalimbiddwa nti babalimba nti bagenda kukola guno omulimu ate ne basanga nga bakola omulimu omulala. Naye nga kye twagala okutereezaamu n'okunnyonnyola nti Uganda Association eya External Recruitment Agencies abaana bonna abatwaliddwa okukola mu nsi ya Saudi Arabia okuva mu mwaka ogwa 2018. That is when you officially registered? Nedda. For some time. Ebaddewo Uganda Association kantandike ku beginning then. Uganda Association External Recruitment Agencies nekibiina ekigatta company ezitwala abantu ebweru ezirina license eya Ministry ya Gender kyatandikibwawo mu mwaka gwa 2013. 2013. Kyekyo kyennyini.
okusooka kampani zaalimu nga 23 mu mwaka ogwo ne zijja ezimu nga zivaako kati naye bwe twogerera nti kampani ezina license okutwala abantu ebweru zisukka mu 100 mu meka ziringa mu 100 kati. Wow. Naye ng'abo bonna abamu tebanaba kufuuka bammemba baffe. Kati buli mwana agenda okukola ebweru wa Uganda ng'ayise mu mitendera egyo ezo kampani ezirimu bammembers baffe. Ekisooka alina okuba nga alina national ID. Omwana oyo wayingirira mu kampani nedda wayingiridde mu kampani ogenda okufuna passport tutandikiraawo alina okuba nga alina national ID. Kale ebimukwatako byonna kitegeeza nti LC1 chairman mu kitundu mwabeera aba amanyi nti omwana oyo agenze mu kampani gundi ayagala agenda bweru kubanga tumusaba ebbaluwa eya LC1. Ebbaluwa eyo bw'etambula okuva ewa LC1 etuuka ne wa diso oba ewa jiso kisinzira bwe kiba kibuga oba nga sub-county. Kati ebikwatibwa ku mwana oyo byonna bwe tumala obifuna ate bitwalibwa mu Ministry ya Labour n'ebitwala mu bitongole byayo ebyenjawulo ebya gavumenti okulaba nga bekebejja omwana oyo. Bwe bamumaliriza balina kye batuwa kye tuyita clearance. Ebbaluwa eya clearance yekukkiriza gwe nga recruitment company okutwala omwana oyo ebweru wa Uganda. Wabeera we barejectinga ku nsonga endala nga gavumenti yebeezimanyi kubanga oluusi ebimu bibeeramu ebya security. Kati bwe tumaliriza awo njagala buli omu ategeere nti abaana tetubayoola buyoozi ku luguudo ne tutika nnyonyi ne tutwala. Ogwo omutendera guyamba nnyo gavumenti okumanya nti ono omwana kampani kyegenda omutwala. Ye muvunaanyizibwako. Ekyokubiri buli mwana atwalibwa mu nsi eya Saudi Arabia ng'agenda kukola omulimu ogw'awaka alina okusomesebwa okumala ennaku 7 ekitono. Musomesa kimateeka geeri oba mirimu? Bamusomesa ebintu bingi, tumusomesa ebintu bingi. Kati awo gavumenti yateekawo amasomero ze tuyita training centers ezirina olukusa okusomesa abaana abo. Ziringa 16 kati. Kati ezo kampani yebasomesa si kampani zezibatwala. Kampani zibatwala mwezo mwebyo ebitongole gavumenti byekkiriza okusomesa nga yali ebira abantu bijja kukola omulimu mulungi. Tugambe babasomesa muki? Babasomesa endagaano yaabwe. Endagaano ye ey'omulimu gyagenda okuba ng'akolera. Mujjukirawo bamusomeseza nga tanaba na kulinnya nnyonyi kulowooza genda. Ekyo kimu ku kisooka. Njagala nkiyunge ku eri bbaluwa kyenvudde nkireeta. Bwe tumaliriza endagaano in general kuba jjukira temunaana mulaga endagaano yaabwe n'okuleeta ebbaluwa nga n'omulimu gwa identifying gwagenda. Anti tukozesa example ya housemaid. Njagala kukola mulimu gw'awaka. Bano be tusomesa benjogerako ba housemaid kubanga be basinga okubaamu ensonga nti bakomplaininga nnyo. So mbadde njagala twanukule ebintu ebyo mu bulambulukufu. Kati bw'amala okusoma asoma endagaano ye asoma culture eneeyisa mu nsi eyo gy'agendamu ya Saudi Arabia. Bw'amala n'asoma communication engeri y'okuwuliziganyaamu ne mukama we engeri y'okukozesa essimu. Bw'amala n'asoma okugonjoola ensonga conflict resolution. Bw'amala n'asoma ngeri ki gy'oyinza okuyambibwamu mitendera ki gy'oyitamu bw'oba osanze obuzibu. Kati training center ezo bwe zimala okusomesa abaana abo bakola report. Report eyo ne bagitwala mu Ministry ya Labour. The training center? Yes. Ne bagitwala mu Ministry ya Labour. Kati report eyo nga Ministry ya Labour tenakuwe n'ebbaluwa gye njogeddeko eya clearance. Eyina okusooka okutunula mu report eyo n'ekakasa nti ddala omwana ono gw'oyagala okukiliyaringa ekuwa olukusa okumutwala ebweru yasoma. Njogera ku mukozi w'awaka okukola mu Saudi Arabia. Kati teriyo mwana okujjako siganya oluusi wayinza okubaamu ze twandiise leaks oba loopholes mu system. Naye nga buli mwana agenda e Saudi Arabia alina okuba ng'amaze okusoma okutegeera kye ŋŋendako kye ki.
kyemanyi obulungi ne mu zino training centers babanyonyola nti omulimu gw'okukola emirimu gw'awaka mugazi munene si mwangu nti era n'ennyumba zeeri nnene. Babasomesa ne bagamba n'obagamba nti ennyumba bwe banga erina ebisenge ebisulwamu nga biyita mu 7 awo olina okutegeeza kampani eyakutwala basobole okubanga eyo ennyumba yandibadde ebeeramu abakozi 2. Abaana abo babeera in touch with you people? Babeera in touch kati kangende kweyo ensonga. Tusooke tumalirize wano. Bamaze okusoma. Baba clearance. Kati wano we basomera baba tebannawaayo zino ssente empitirivu ze baba. Tewaliwo ssente empitirivu ze babasaba ng'omwana ayise mu mitendera emituufu. Housemaid, omwana omuwala agenda okukolebwa housemaid. Eyo asasula ssente entuufu meka? Essente entuufu ziri nti okwewandiisa mu mateeka ga Uganda agatwala abantu ebweru gogera ku $5,000 ez'okwewandiisa. $5,000 okugulawo file ne company. Ekyokubiri waliwo omusaayi ogulina okukerebwa bw'obanga tonayingira mu system eno olina okubanga oli medical fit. Kati eyo medical fitness eyo esooka omwana naye eyebeera responsibility ye. Kubanga jjukira ono naye olina okuyingira mu system ye ng'olikiriya. Kati byebyo ebintu ebibiri ba housemaid bye bandibadde nga tugamba nti bye beeteeka mu ssente. Biri ebintu bibiri, medical ne file. Ne registration. Ogwo omusaayi ogusooka alina okujja oba babaweereza ku ddwaliro oba bakikoze batya buli kampani erina enkola yaakyo. Naye ng'ogwo omusaayi ogusooka obuvunanyizibwa nti babeerawo mu $10,000 ekinene. Nsuubira kisinziira kisinziira ku clinic gy'ogenzeemu na biki byokebedde. Okiraba? Kubanga jjukira nti bw'ogenda okwejjanjabira e Nakasero ndala, bw'ogenda e Mulago kirala, bw'ogenda e Kawempe kirala. Kati ezo eza medical sandyagadde nnyo okuzigendamu kubanga tosobola zistandardizinga nga bwe nkugambye 5 egy'okwewandiisa. Kuba kisinziira mu ddwaliro we babaweereza na biki kampani beesalawo okukebera ebingi. Kati ekyo ne kiba nti omwana bw'aba agenda okukola nga bamaze omusomesa omulimu gw'aba agendamu okutwaliza awamu yandibadde ng'agulinako idea. Ndakonga tunakuddayo ku idea. That is all they pay as housemaid. Zezo sente ze basasula. Tiketi biki tebalina kubisasula. Tiketi, visa, passport, ebyo byonna biba ku company. Naye nga waliwo enteekateeka egamba nti bano kuba passport bw'ogifuna yiyo. Kati lwaki ono yaba agikusasulira? Ekyo nakyo nedda tetulina zibasaba. Naye kubanga tuli ku mpewo njagala abantu batandike okulowooza nti lwaki oba oyagala nakyo kya bwereere kubanga eno passport yo ogenda kuma nayo emyaka 10. In other words, kyogamba you have to clear for your passport. Nedda passport company, which for me I understand. It is your passport. Kati sagala twebuzebuze agency esasula passport y'omwana. Passport agency yegisasula si kwebuzaabuza. Naye somehow they get the money back. Kyengezaako gamba kuba tuli mu public discussion nti public etandika okulowooza lwaki agency yeyandisasudde passport eyo. Ekyo nkiteekawo abantu bakirowoozeeko. Why? Lwaki tukireka ne kibeera bwe kityo bwe kiri. Lwaki tukireka kibeere bwe kityo. Ekyo nakyo tutandika okirowoozaako kubanga passport eyo yiyo gwe yiyo emyaka 10 endagaano eno gy'ogendako ya myaka 2. Is there a particular reason why? Nze ndowooza tulina okugenda mu law reform okutandika okubanga n'ogenda okukola ebweru waliwo bye tukyusaamu. Kubanga bw'okola ebintu ng'ebyo njagala nguyita oba muwaatwa oli ayinza okwesigambako n'agamba after all I cleared everything for you so I have a right over you. I can do whatever I wish with you. Okitegeera? So passport bweba yange lwaki mugiremerako ngisasula? After all gyendaga ngenda kukola. I can have my passport bwe ntuuka eri nemba nayo I can exit when I want to. I guess that is why bakwata passport z'abaana and retain them kati basobola fuluma ggwanga even when they are suffering.
kati because it is their property. ekyokwata with my name. passport lindako ekyokwata passport kati kyogereko Farida. Passport omwana avudde wano e Uganda ogenda okukola bw'aba agenze kukolera kampani nnene baziyita mega kuba muba musula ng'abali mu dormitory mubeeramu bangi bwe bava wano with you with agency ya Uwera ne mubakwasa a mega company the other side. Companies zaffe kati nganze nva mu international employment linkages kati international employment linkages member ya Uwera buli tuli wano oba olina okuba nga olina kampani gy'ovaamu okubeera memba wa Uwera. Kati Uwera yo tetwala bantu bweru yo ekola gye tuyita regulation okutukumaakumamu okulaba nti tukola bulungi okulaba nti eyogera ne gavumenti okulaba nga etwogerera tubeere n'eddoboozi erimu naffe eritwogerera nga recruitment companies. Kati yo tetwala kati omwana bw'oba otwaliddwa kampani emu memba wa Uwera ekisooka companies za mirundi ebiri eriyo zirina nga wabisulo binene nnyo kati awo bw'ovaano ng'ogenze mu eyo kampani bagiyita mega passport yo tebagiwamba naye kuba muli bangi mu dormitory zonna mwenna bazitereka mu kye tuyita safe custody. Era bw'oba otuusizza okudda nga bwe tugenda ebweru ne bakuggyako passport ne bagitereka when you moving out ne bagikudesa kyekyo kyennyini kati bano bwe bagenda mu dormitory bwe batuukayo bagiwaye ng'afuluma bw'aba atuusizza okufuluma oba bagiwa boss we. Kati oyo jjukira akolera kampani eno avaawo n'agenda okukola nadda kati ebeeraawo mu safe custody. Okay, so tabeera nayo ebeera ne bakama be mu kampani eyo kampani ennene katugambe nga bwe wandirabye nti nkolera Serena kati bw'olaba bano Serena ndowooza balina ekisulo abakozi baabwe bakola mu hoteeri we basula kati kubanga kyalukale ezo bazibajjako bazitereke for safe custody. Era webeera otuusiza okudda passport yo baba bagirina bagikuwa. Ekyokubiri abaana abakola mu mayumba ng'ogenzeeyo direct passport zaabwe bazisigaza abaana. Yes, passport zaabwe gwe kennyini omukozi oba olina passport yo. Kati Uganda ya signing endagaano ne government ya Saudi Arabia ne wabeerawo bye baategeeraganako nti abaana basigaza passport zaabwe nti balina okuba n'amasimu nti balina okuba nga bafuna omusaala nti balina okuba nga waliwo buli kampani ng'erina abana followinganga up abaana bano. Kati okusinziira ku ebyo basics ezo buli mwana aba alina passport ye. Naye abaana be twayogerako nabo batugamba tetuba na passport oba olaba otuuka n'okwagala okudda nga you have to beg otambule wano na wano just okufuna ebiwandiiko ebikuza. Njagala nkuzeeyo era ku training. Ate ne Uganda tugiteeke mu context nti bwe tubatwala mu kibiina musome okumala ennaku 7 waliwo atajja kukwata ne wabeerawo anaakwata buli kimu. Naye nga bw'obanga wakwata buli kimu bakunnyonnyola. Bw'obanga oyagala okuvaayo ng'ofunye obuzibu ki ky'olina okukola? Baba balina kukola ki? Osooka kuba ku ofiisi eyakuleeta mu nsi ya Saudi Arabia n'okubira gwe tuyita supervisor. Okay. Wano kati kampani eyo gy'ogambye gy'ovaamu erina sister company in Saudi Arabia, in Qatar, in UAE, everywhere. Buli wotwala abakozi oba gwe bw'ofuna kuwa contract the other side, you don't have to have a mukola contract nti tuwa abakozi bwe bati. Bw'omala obbafuna n'obakuŋŋaanya n'obakolera ku buli kimu n'obateeka eri n'obakwasa company endala yo ne ba distributing, all right? Kati buli omwana ono obeera kati olinga yamuvunaanyizibwako mwembi mulina obuvunaanyizibwa. Buli housemaid agenda okukola kati mu Saudi Arabia endagaano eyo bagiyita 4-party contract. Omuwala asayiningako, omuntu gw'agenda okukolera individual asayiningako, kampani ye eri esayiningako ne kampani yaffe yawa ne esayiningako. Kati ate ne gavumenti yaffe esayiningako ku system. Balina system eyo gye bayita ya musaned bye banyigako wano ne bagamba eyo contract tugikiriza n'oweere Saudi government naye n'asayiningako nti endagaano tugikiriza. Kati ne kiba nti endagaano eyo eriko abantu bana abagirinako obuvunaanyizibwa gwe omukozi olina ebibyo by'olina okukola.
nze kampani ekutute okuva Uganda nina bye nnina okukola, naawe kampani eri Saudi Arabia olina by'olina okukola, n'omukozesa alina by'alina okukola. Nze nsuubira obuzibu bwe tusanzeemu oba awakyali gap ku baana bano abagenda okukola kwe kutegeera nti omulimu gw'okukola awaka mulimo munene ate mulimo mubalaga nti ennyumba nnene. Abo abantu bo tebakola kubanga bo mu culture yabwe omukyala takola nnyo biri abo, so gwo kibaamu, you just take orders and instructions. Kino ababeera n'emmotoka esukka mu bbiri gw'ojjozooza olujja lunene bitya, ennyumba nene zitya, ne bagenda nga babimanyi. Kati webatuukeyo ate ne babaaki bebaba tebakute mu klaasi baba kya mirundi ebiri. Ayinza okuba nga mu kibiina teyawuliriza. Ekyokubiri ayinza okuba nga yayagala kufunamu just exposure. Ekyokubiri waliwo ne bonoba obasomesa oba nga oli observant otya, olina okutunulira nti mubeera mu leaks ku side zombi. Tekisobola kubeera 100% system. Okutwaliza awamu abaana abasanga ebizibu ebiri genuine obalanga basatu bataano ku 100. Basatu ku 100 oba bataano ku 100. Bana balala bakaabya kajanja. Abakabeerayo percentage enkuwa. Ngatuwulira bangi abaka. Anti owulira bangi kubanga bw'oba obaze emitwalo 4.5. Njagala otunulire bw'oba obaze emitwalo 4.5 jako 3% oba jako 5%. Ate nabo ba 3 to 5% abalina ebizibu ebiri genuine temubiwulira. Kubanga bibeera tebansasudde musaala ne bibanga kampani zombi zoogedde ne boogera n'omukozesa ne bamusasula. Oba kibeera nti wano omukozesa yali mu bukyamu awo solution nesangibwa. Oba kibeera nti omukozi omuwala yali mu bukyamu solution nesangibwa. Kati bana abakubwa nnyo omulanga ebizibu byabitera kubeera tebampa mmere, bansuza bubi, I work long hours. Balina particular hours balina okukolera. Balina okuwumula essaawa 9. Rest hours ogatta awamu mu ndagaano gye basayininga ya ssaawa 9. Kati oyogedde nti abawogana ennyo temansasula musaala. Ekyobutasasula musaala babasomesa. Kiki olina okukola nga tebakusasudde musaala? Sooka reporting ku kampani eri Saudi supervisor. Otegeeze kampani yaffe eya wano. Okitegedde? Bwe babanga abo ababiri balemereddwa embassy yaffe ya Saudi Arabia wejjiramu. Kati kampani ya Saudi yebeera I want to assume yebeera in charge sawa eyo kuba yeri ku ground. Ate lwaki ebeera ekubiramu? Nedda omuwala ategeeza ffe kyenkugamba. Mwe mutegeeza bali? Omuwala nedda omuwala yabeetegereza direct. Kuba nkunyonyodde nti buli kampani ebeeramu supervisor. Kati bw'omala okuba nga omaze emyezi 2 tebakusasula musaala olina okucommunicatinga ku office n'obanyonyola nti sinaba kufuna musaala gwange. Office eyo erina okukontaktinga omukozesa emugambe lwaki tonasasula ono mukozi. Bwe baba balemereddwa babayita ne ku office ne bajja bombi n'amusasulirawo oba ne babimalirawo ensonga zaabwe ze baba balina. Oluusi bagaana okukwatagana, oluusi ne bakwatagana. Kati bwe baba baganye okukwatagana nga baba baganye okukwatagana era oyo bwamuleka oli ne yeeyongerayo. Looks like stories really different. Kyekyo story eri different lwakubanga nkunyonyodde nti kusoma. Kampani eyeri Saudi Arabia bwe banga tenakuyamba era naffe kati nga wano mu kampani yange ya International Employment Linkages naffe tulina abali responsible ku training and follow up obaweereza message eyo. Ne babanga nabo bagamba oyo omwana tebanamusasula musaala naye muganye okola ku nsonga ze mwanguweeko. Kampani zombi eya Uganda n'eya Saudi bwe zibanga ziremereddwa ensonga ezo bwe zigenda mu embassy yaffe eya Saudi Arabia eri kati omwana ne bamumujjako for example ne bamuwa omulala aba alina okulinda bamufunira omukozesa omulala n'oli naye ne bamuwa kuba waliwo procedure gy'oyitamu. Nedda tebajja muwa mulala bw'abanga ye mukyamu kubanga balina nabo mu Saudi Arabia system gye bayita ya blacklisting. Kati waba tamuwadde then ogwo mwaka nga gubala those 2 months nga zibalanga loss. Nedda era amateeka gamuforcinga okusasula omusaala ogwo omwana gwaba yakolerera. Kati kene tuwumulemu twongera okunyonyoka ensonga eyo tovaawo tuli maaso tugenda maaso tuline Lilian Kene Mugerwa nga ye munamateeka.
w'ekitongole ekitwala kigatta companies zonna ezitwala abantu ebweru okukola. Tovaawo tukomawo. Hi, my name is Brian, but you can call me Mr. Budget. In the next financial year, Uganda Revenue Authority will collect approximately 20 trillion shillings. The taxes will be collected from VAT, petroleum duty, payee, mobile money, and the famous OTT. All this to contribute to the total expenditure of 32 trillion shillings that is needed by government in the next financial year. Please listen to the budget speech on the 13th of June 2019 to find out where government will find the extra resources to finance its expenditure. Our budget, our responsibility. This message is brought to you by CS Bag, Minister of Finance, Planning and Economic Development, and URA. NTV Uganda, Africa Polysac Industries and Prince and Sanitary Pads bring to you the pre-budget dialogue under the theme Putting the 2019-2020 budget in perspective. There's still quite a number of areas that will require more government intervention. The question is, will this budget deliver growth with jobs? I want to assure you people and assure the country, the economy is now on. Will the growth be inclusive? We are skilling Ugandans also. Don't forget about that one, manpower. What does this mean to you? People in the villages, they are most affected. It's very absurd that agriculture is being catered for as the least. One of the most important things I would like to see the budget taking care of is the health facility. The economy is expanding. Get that fact. Join us for live detailed discussion by our renowned team of experts this Wednesday, 12th June 2019 at Serena Conference Center, Katonga Hall at 5 p.m. This is an invite-only event. Curves. They are a thing of beauty. The smooth edges, the unexpected bends, from left to right, up, down, and all the way around. Curves, a true definition of perfection. Introducing the new Tropical Premium Dry and Long-Lasting Air Freshener in a curvy can. The perfect combination of beauty and class. Can you get it? Of course you can. Introducing the first and only medical university in Africa, Finn's Medical University, FMU, licensed by the National Council for Higher Education. We offer all health science programs at bachelor's, diploma, and certificate, which include Bachelor of Nursing Science, Midwifery Science, Medical Education and Diploma programs. Our programs are offered at direct and extension arrangements, and applications are ongoing for the August-September intake at our main campus in Fort Portal and at fmu.ac.ug. Contact us on 0787 813575. Scholarships are available for the first applicants. FMU, serving lives, our passion. On the next episode is brought to you by Roofing's Strength of a Nation. On the next episode is... We don't need your help. My family doesn't want anything. Uncle. Please. I saw Priska today. Priska Ben? Yeah. Rach? Hi. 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 People seeing us together doesn't sort anything out. I'm leaving. Faith Nsubuga. How did you get to know that name?
strength of a nation. See, Evelyn, what she did. See the crazy lady which you sent it to my house, what she did. Tomorrow I'll book for her, not tomorrow, today. I'll book for her, she'll go back to Uganda. And I'll put her in a blacklist, okay? She will not come back to Oman or to any other country. She will pay very, very, very bad things from her, okay? Okay, see what she did, the crazy lady. See what she did. So who circulated that video? Eyo video nga bwe mugiraba erudde ng'esakulatinga. Erudde ddala buli wamu weeri. Naye oyo omuwala bw'aba yali mu nsi ya Oman nga bwe mukiwulidde, Uganda tetukkiriza ffe gavumenti ezina license kutwala baana mu Oman. Kubanga gavumenti yaffe tenaba kusayininga endagaano ne Oman. Mutwala wa Saudi Arabia ne Jordan. Zensi ebbiri gavumenti kati zeyina bilateral agreement we balambika ensi zombi nti tukolere wamu musobole okubanga mutuwa abakozi naffe nga abantu bammwe tubafunira emirimu. Kati lwaki tuba twogera ku wali bilateral agreement? Lwakubanga bwabeerawo endagaano okurespondinga gavumenti zombi kizanguyira kuba biba byalambikibwa bulungi. Oman eriyo abaana bangi naye abaana bonna abali Oman batwalibwa mu kyetwandiyise si mu mateeka ga Uganda. Batwalibwa nga bakukusibwa. Ne bwe bandibadde nga batwalibwa kampani ezimu tugambe nga bamemba ba URA kye tutakkiriza, baba nga batwalibwa mu bukyamu. Kati ne kibanga kibeera kizibu okugonjoola ensonga ezo wadde nga abaana bwe baba nga babadde stranded Oman, URA ne gavumenti ya Uganda zibadde zifubako okubayamba. Naye ng'enjawulo eriwo nti mu Oman gavumenti tetukkirizangako okutwalayo bawala kukolerayo emirimu gyayo. Bali be baagaana tebanaba kutuuka ku nziriganya. Bakyayogera kati ensi zonna mu okiraba njagala tutunulire nti endagaano ya leba, endagaano y'abakozi era nga bw'okola n'endagaano ya trade kyova olaba nti tulina endagaano ministries nnyingi. Buli ministry ebeera erina ebigendererwa byayo bw'eba egenda okukola as external relations. Kati mu kusayininga endagaano yonna ministry ya foreign affairs ejjiramu, eya leba ejjiramu, ministry ya justice ejjamu, bonna batuula ne balaba Uganda ebigendererwa byayo biri ki kye tulina okukola okulaba nti endagaano eno etuyamba ffe eyamba ffe nga Uganda ng'ensi. Bwe bamala okutegeeragana ku ebyo ne babirambika wamu awo ne balyoka bagisayininga. So yo mu video babadde bafaaje ogambe wakalabako nga katambula akaludde nga katambula kakatambi. Omuwala yali Oman ndowooza ne batategeeragana na mukama we, okitegedde n'abanga mugamba ngenda kuzza. Kati naye njagala abaana baffe abagenda mu makubo amatuufu namwe mutegeere nti bw'obanga oyagala okumenya endagaano yene ey'okukola awaka olina okugoberera emitendera egirimu obutakukolereyo blacklist bakama baabwe abantu bemu bakwasa balina that much power that they can even cancel your stay in that particular country. Ati kubanga yaba yagikusabira visa nakunyonyodde nti visa za mirundi ebiri. Waliwo ezo ez'ekampani enene ennyo wabeerawo n'ezo eza individual. Kati zonna kobeere ng'okolera kampani nene kobeere nga visa yo yene eya individual olina okuba ng'ofuba okulaba nti ogoberera endagaano eno gye tukusomesezza. Bw'oba wakugisazaamu ogisazisaamu mu mateeka kireme okuba nti bakugaana okuddayo mu nsi eyo. Okuddayo mu nsi eyo okugaana kye bayita blacklist. Kati weesanga nga nti abaana bangi baaliko mu nsi katugambe Saudi Arabia nga yagendayo mu makuba amakyamu okusooka. Kati bwaddayo ayagala okuddayo mu butereevu tugambe nga ffe tumutwala
neyesanga nga atatuuka ku airport eri ne bamugana entry lwakubanga aba teyafuluma mu mateeka. Biki ebisasisaamu endagaano era amateeka akimwempita okusalamu endagaano anti kati kikugamba olina okuwa notice. Nayagadde nnyo tutulire omulimu guno ogw'okukola awaka tuleme gulowooza nti abawala baba bayamba buyambi bali bebagenza okukolera. Ova wano ng'ogenda kukola omulimu ogw'awaka ofune omusaala. Omusaala gwa mitwalo tugambe 85 8 oba 9 kisinziira. Kati oba ogenda kukola oba ogenda kuwumula bakugamba rest hours at least 9. So weziba teziwera 9. Bwe ziba teziwera 9 awo oba olina okuwunyonyola office basobola okwogera ne mukamaawo. Okiraba naye n'ekyokulala bw'oba oyagala ng'oli mukozi mulungi lwaki tulowooza nti buli kimu ffe tulina okukikola naawe kennyini bakusomesa okubeera ne life skills. Okiraba naawe osobola okwogera ne mukamaawo n'omugamba katugambe eri abagamba bampa akamere katono. Mukamaawo bw'aba akuwa akamere katono olina mutwala ku office oba olina kwogera naye omunnyonnyole nti omanyi akamere kano kumpa katono ate ng'emirimu mingi. Nina okulya emmere anti nkumalirayo nina okulya emmere nnyingi nsobole okufuna amaanyi agakola obulungi. Eyo yandibadde nga gye twandiise life skill. Okiraba oba bw'aba nga takusasula musaala osooka naawe n'omunnyonnyola nti omanyi tonampa musaala gwange ogwa January naye nina okufuna omusaala kuba mbadde nkola. Okiraba bw'alemererwa ogukuwa n'onyonnyola office. Yabeera takimanyi nti alina okumpa omusaala. Tuli bantu ate njagala tukitunuulira tukitegere nti nawano mu Uganda omulimu ogw'okukola awaka nagwo si mwangu nnyo. Gukyalinamu challenges. Kati kuba gulina ezo challenges kyetuba nti babalina okuba nezino support network. Okiraba si kuba nti ogamba takimanyi nti alina ogumpa. Yes akimanyi naye bw'aba tagukuwadde yogera naye ogusooka bw'aba mulemereddwa ku gwokubiri ng'okubira office ng'obanyonnyola nti nze nkola bulungi naye biki mukamange tansasula sisobola kolera bwere nga office ebiyingiramu. Bw'oba musanga nga oyo si musasuzi awo nga mutegeeragana naye aba alina okusasula sente zo temusazaamu ndagaano. Saagala kusookera kusazaamu ndagaano. Abaana bavaano nga bagenda kukola bwe babasomesa ebimu bagiyita goal setting. Kigendererwa kyo kiri ki? Kati nava ewaffe eyo mu kyalo kangambe nava eyo nabutiiti kakati nenzija wano nongamba ontwala Saudi kola kati omukozesa tansasudde emyezi 2 ate onzize Uganda olina okunfindingira solution. Oyo atali musasuzi olina okunzijawo ontwale awalala nsobole okuba nga ntuukiriza ebigendererwa byange. Kyenvudde ngamba saagala kukuliriza kusazaamu ndagaano. Endagaano tulina okutuuka ogisazaamu nga tulemereddwa. Endagaano tugisazaamu n'oyo that particular employer. Then ne munfunira omulala. Bw'abanga omukozesa ye mukyamu. Bw'aba si mukyamu. Bw'aba si mukyamu awo musindika n'enzira yeeri. Obo si kusindika. Njagala tutegeeragane nti nawano bw'oba okola wano ku NTV okitegedde ne mufunamu small dispute mu mediatinga n'oddayo n'okola si kyekyo. Lwaki kati wano nze bwe mba ndi mukozi waka ngamba bugamize yo saagala kuddayo kukola mufunyemu obuzibu bugonjoddwa era oddayo n'okola bw'oba oli mukozi mulungi ng'oyagala okukola kubanga obutategeeragana mu bifo bye tukoleramu oluusi bubaawo ate oluusi bubaawo nga tetusobola na kubwogerako naye nga at least wabeerawo time eyo y'okubwogerako ng'ensonga zigonjoddwa awo kyandibadde kirungi n'oba ng'oddayo okole emirimu gyo. Tasks zo zirikirya z'olina okola. Omusaala gwo bagukuwa bakuwa emmere bakuwaawo okusula rest olina reasonable rest hours ekyo ekitone kya 9 hours. So bino ebyokuba nti emirimu giri too much for me is not an excuse. Gye mubala nti erimu eggumba. Kyekyo kubanga twakunyonyola waliwo foomu nnyingi ze bajjuzaamu. Waliwo eyo foomu gye bajjuzaamu nga wakayingira mu nnyumba erimu ebisenge bimeka. Erimu abantu bameka. Olwali aginjambako kugijjuza. Babasomesa kyetuva tugamba buli mwana alina okuba ne smartphone. Ekintu ekimu kye babasomesa ku training center baziyita pre-departure tips. Kyekyo ekyokubanga bw'otuuka jjukira mukama wange bamunkwasiza wali ku office. Kati form be bajimpa ku office n'entuuka eri ng'ogirina eyo form government ya Uganda ne UWERA
bagiteeka wamu okulaba nti tumonitoringa abaana bano abagenze. Kati bwe ntuuka ne nzijuzaamu ennyumba erina ebisenge 5 erina oluggya bwe ruti n'enjiwaani ogiweereza ku online. Okay. Okiraba nti kyebava babanga smartphone ekyo ne kigenda mu sisitimu. Bw'omwana olwo emirimu giyinza omuyitirirako. Banotinga bw'ocomplaininga nga bajjayo yo data. Okitegedde nti wategeera wano wanene bwe wati. Abo bategeera nga wanene nakunyonyodde ennyumba bwe banga erimu ebisenge bisukka mu 7 n'abantu abasukka mu 7 ndowooza. Ng'osaba some other help. Tosaba olina okubategeeza nti eno ennyumba yabaladdemu abakozi 2 but kisinziira ayinza okuba nga erimu ebisenge ebisukka mu 7 naye nga bikalu nga tebiba mu bantu. Naye biba byetaaga okulongoosa. Naye tobirongoosa buli lunaku. Kubanga ebitasulwamu tobirongoosa buli lunaku. Kati waliwo sisitimu eno gye tulina okugoberera ffenna nga recruitment agencies abaana bagenza okukola okubanga ffenna tukolera wamu. Naye emirundi egisinga tubuuka steps. Kati bw'obuuka steps ezo okuyambibwa oluusi kubanga kuzibu kubanga buli kimu okiteekawo okusobola okubanga olongoosa. Mwe muvaawo ko wano ne mugenda eri to know exactly what's on ground. Kubanga waliwo okuba nti owulira n'okuba nti olabyeko. Nze wendi siwulira buwulizi. Nze nagenda e Saudi Arabia nakagendayo emirundi egiwera omwaka mbeerayo ng'emirundi 4. Nagendayo nga gavumenti ekyanegotiating endagaano zino ne ngendayo nga bamaze ngendayo okumonitoringa ne tugendayo n'okuyiga. Ne tugendayo ne tutula ne mu offices zaffe z'aba partners baffe ne tulaba bwe tugonjola ensonga ezo. Ne tulabira ddala bwe tuba tetuliyo bazigonjoola batya. Naye nga mu kutwaliza awamu office bwe beri mu Ugandan supervisor nga mwebali basooka ne boogera n'abaana bano. Boogera nabo mu lwewaffe naboogera nabo mu lweri kwegana ne bikwataganira awo wamu. Oluusi abaana baffe nabo babanga be bali mu nsobi. Ensobi esinga okubeerawo eri bweti mufunyeko akasonga katono noganza ennyumba sikyagidda musagala gikolamu. Ne weerabira nti baba bakuwa endagaano ey'omulimu bwe mufuna obutakkaanya mulina okugonjoola ensonga ezo. Buli omu side zombi zirina okuimprovinga. Kati for example bwaba tebakuwa mmere nga bagambye bagenda kuwa mmere. Okiraba lwaki ogamba ennyumba sijja kuddayo gikoleramu oba olina okuddayo okole emmere bagambye bagenda gikuwa. Omukozesa bw'abanga takuwa musaala mu kiseera n'abanga agenda gukuwa mu kiseera kati lwaki ogamba eyo sikyaddayo. Ate tebampa mmere n'okunkuba bankuba. So what happens to beatings? Beating kyo ebizibu ebyo tubiclassifyinga ekizibu ekitono ekyomu makati n'ekinene. Ebitono bye biriwa things like tebampa mmere. Ekyemmere bw'aba tebakuwa mmere bw'aba tebakuwa mmere at all kinene kubanga mu contract you're entitled to food. Okitegedde naye baba bakuwa emmere entono ekyo kitono osobola okimala. Okiraba osobola okimala ne mukama wo n'omugamba e Uganda ffe twamanyira kulya mirundi 4 ate wano mulya kimu. Mundekeze nno okulya emirundi 3 enda naye 3 mukamaawo. That's why babasomesa culture. Kyenkugambye nti abaana baba tebawuliriza bakusomesa culture yeri kati eno mu kisiibo. Okunsomesa culture is no guarantee that it will be followed when I go up there. No, the issue is kati awo tuddaawo mu kisiibo ng'oli Saudi Arabia obasuubira okuba nti baba balya. Of course not. Okay. Naye nga kisobola atali masiraamu asobola okukola mu maka masiraamu. That doesn't make me fast with them. Yes. That means olina okuba naawe courteous nga toliira in the public space. Abo abaana bagenda ne batuula ku dining n'abo abantu. Abamu nalaba waliwo ne video gye nalaba omwana nga asula mu toilet. Meaning they are kept away from bo bennyini. So mbeera mu kiyungu kyange I can eat from there. Anti osobola okuliira ngambye tolina kuliira weba mu public space mu public place nga bali mu kisiibo. Kyengezaako okugamba eyo bagiyita even being sensitive. Kiri being sensitive ku culture y'abali kye bava bagikusomesa wano. N'okitegeera ekyokubiri babasomesa nti n'emmere y'abali oluusi sebeera nga yeeyo ennungi. Naye nga minisita waffe yagendayo n'agezaako okubannyonnyola nti abaana baffe balina okubawanga emmere eri variety.
Kitegedde. So minister can come and dictate what we eat. No, yabanyonyola nti mu Uganda tosobola kuwa abantu kangambe muchere na nyama byoko ino batekerako ne vegetables. Oyina okubeera ne balanced diet kali. Ogambye mubeera ne supervisors e Uganda. Bana Uganda side eri. Do they once in a while go visit these girls' homes? Ekyo. Njagala tukiteeke kyonna mu context era tutegeere omulimu gw'okukolera awaka gufaana gutya. Ne lwaki abaana tubagamba okubeera ne smartphone. Ne lwaki gavumenti zaffe zaategeeragana nti abaana bajja kuba n'amasimu lwa nsonga nti essimu eno yebeera medium of communication. Nti bw'oba olina obuzibu ompereza WhatsApp onkubira essimu tusobola obimalira awo oba ne mbagamba mujje ne mukama awo ne ngamba mukama awo akuleete ku ofiisi yaffe. So tosobola kwassuminga mu nsi yonna globally na wano mu Uganda labor inspectors teba inspecting amaka. So waliwo standards naffe ze tulina okutegeera nti teziriiwo tuleme zisettinga just kuba abaana baffe tuba tuteesaawo okukola. Tulina okutunuulira standards teziri viable unless there is a serious thing like suicide rescue. Ekitegedde katugambe omwana ali genuinely stranded nga waliwo obuzibu bano basobola okudduka ne bamugjayo oba police ne mugjayo in that house. Okiraba kyengamba era procedures engenderako. So ba supervisor tebajja kutambula bagendeyo nyumba ku nyumba ekyo tuleke kimagininga naye babeera alerted bwe kiba kyetagisa they will go there omwana bamugjeyo naye nga tekiri routine nti bwe kityo bwe kitambula. Waliwo omwana gwe twalaba yakola ka video ogenza n'ogamba smartphones yensonga lwaki mbagamba balina nazo. That is why ndowooza baddukira eno ng'eri biganye because waliwo ne yagamba baakuba ku office naye nga tewali kivaayo paka we yatandika okukola obukolomooni mukama we n'akoowa n'agamba waayo ono tanfiireko wano n'amuzaayo ku office era still nga tamusasudde sente ze because yagamba nze nasasula sente zange okuleeta omuntu ono if she is not working as I think she should be so siraba nsonga lwaki musasula. So amateeka gakolera ki abantu ngaabo cause abantu abo embeera zaabwe si ze zimu n'ezaffe. Kati wano tulina okutegeera ebintu byonna tubigatte wamu twawule ngenze mu makubo amatuufu ngenze mu makubo agatali matuufu kubanga oyogeddeko ne mu conversation yaffe nti waliwo abaana basula mu toilet. Nkunyonyodde nti omwana atambulidde mu mitendera emituufu bw'ayogera nti nsula wabweru for example n'ayogera ku office yaffe erina respondinga eyawa neya Uganda erina okurespondinga eteeke pressure ku ye Saudi bw'eba egaanye era mu involvinga embassy kubanga waliwo working environment erina okubaawo omwana afe omunauganda okusobola okubanga naye akola otuukiriza ki kyeyetema okukola. Bw'eba environment eyo nga teri created kimukaluubiriza okubanga akola. Kati omwana asula mu toy for example bwemutuuka nga mugamba mumuwe bedroom nedda balina okufindinga mu decent tukozesa ekigambo decent accommodation. Okiraba kubanga mu ndagaano eyo kyali clear nti omukozi alina okuba ne privacy ye alina okuba at least ne ka room ke nga mulimu obuntu bwe obumala keko ka room tasobola kuba toilet ate would that be a room? That's a toilet, it's not a room. Kati waba asula mu toilet akatanda ke kale kaluwa ne bwe kandibadde kana akatono ka travel bed kali luddawa. Did you watch that video? Abitaddewa. Did you watch that video? Nedda eyo sigirabanga. Yatulaga nga atekawo ngeri ya kibaawo n'abikka ekinnya n'asula wano ebbali naye nga yalanga n'obutwe bwe mwalimu n'akatanda. Yali nga ali taken by who? I'm not sure. I didn't kubanga kati wano media houses. But whatever the case, ekyokuba nti nagenda bulala, it comes back to buntu bulamu, which mwete mujja kubuforcinga mu bantu bwe banga tebabuyina. Omwana ne bwabanga agenze mu makubo ate cause desperation ebasindika to do certain things. Ayina ekiri ate bamanyi nnyo procedures ez company entuufu yeeriwa. Baana bangi bali they want to go naye tamanyi era n'amutwala mugamba nze am registered. Olw'okuba ali so desperate agenda mubuuza ndaga ku license yo ndaga ku bino she will go. So ntekera atya nti omuntu ali mu kunfera antwala mu makubo makyamu.
Okay, webale nnyo Farid okubuuza ekyo. Kati kino ye importance ya media nayo. Partnership eyo wera gye yeetaaga okuba ne media. Okusomesa ennyo nnyo. Tetunasomesa nnyo kimala. Abantu okutegeera nti okutambula mu makubo amatuufu kyeki. Okiraba wano gavumenti buli mwezi efulumya olukalala lwa license companies ezira license buli mwezi. Bafubye okubanga bagifulumya eyo list. Bagifulumizaawo mu mawulire mu mitendere mu channels ez'enjawulo ne district resident commissioner's office ne kao kati balina ezo copies. Nkunyonyodde nti ng'omuntu tonagenda bweru nze nsuubira ekisooka olaba ebbaluwa eri gye nakugamba eya LC nti ogitambuza okuva ku LC1 paka ewa Diso ne Giso n'ogitwala ku ofiisi yaffe ffe nga company tugambe wano n'ogireeta ku international employment linkages. Kati nze nenjitwala ebbaluwa eyo n'obufaananyi byonna ebirala ku Ministry ya Labour. Ekyo kyokka ng'omuntu twayisemu eyo process osooka oyinza okutuuka. You see those feet? That's a signboard. Tawumula. She probably spends most of the day ng'akola. Abeera mazzi koza alina n'ebyo ebintu ebikwata mu bigere. So kati omwana ng'oyo agenda naye kuba bifaananyi akuweereze. So you're convinced that I'm being overworked. Gyotasindika supervisor kubeerawo mbu babaddewo for 2 days. Alabe true. Wanga mumagamba ffe twabasomesa wali nti you have to rest for 9 hours. Ekyo tekirinako guarantee nti oli mukama wajja ajja mu 9 hours. Ate wanakubira agambe I'm being overworked, you're going to consider that as a minor problem because you went to work after all. Naye bw'oba ogenze kukola ofuuka muddu that your feet can get to this. Okay. Ebigere okuzimba kira unfortunate naye ebigere bizimba for different reasons. Exactly. One, lack of rest. Twayinza okuba nga alina high blood pressure oba nga alina obulwadde obulala. Jukira mubakebera nga bavaawo. Anti naye waliwo endwadde zaabwe. No, waliwo endwadde zaabwe abamu ze baba balina nga teboogedde. Kuba jjukira bw'ogenda ku medical check-up ne bakeberayo pressure eyinza okuba nga kola olwogenza eri nomo. Okitegedde nga kola eri nomo. Abantu babeera n'ebirwadde byabwe ebirala byetayogeddeeko naye tudde ku issue ya rest. Nti naffe ng'aba housemates tulina okuba nga twerowoozaako. Okitegedde lwaki olinda ebigere ebyo bizimbe nga tunaba mukwano she's working mukama we tamuganya kutu. No nakunyonyodde nti wano lwaki gavumenti yaffe yatwala ebiseera okusayininga bilateral agreement. Nyinza okuba nga ntunula zife ndi different naye I'm not being indifferent. Ngezaako kulaga abantu nti kiri tuwe. It can never be one way kubanga gw'oli mukozi oli mukozesa. Oba olina okuba nga osobola okunegotiatinga naye n'omunyonyola nti when I don't rest it means I will not bwe siwummule sijja kufuna maanyi gakola bulungi enkeera. Ngezaako okulaba oyo omukozesa ali unreasonable atakimanyi nti olina okuwummulamu kubanga teriyo muntu yenna akola 24 hours. N'abaana abavuga taxi bwe tubatwala ebweru tubagamba you cannot drive 24 hours non-rest oba ogenda causing accidents. So tulina okuba nga naffe tugezaako nzizaayo nnyo essira ku kutandika okutunulira omulimu guno ogwawaka si kuba nti gwe omukozi oli volunteer oba oli kintu oyambako obuyamba oli. Oba mukozi ogenza abantu abamu abo aba side eyo batwala abantu abalala ng'abaddu. So would you be shocked omwana wako tagenda kwata simu every day akuli supervisor nina kwebaka saa mukaaga I haven't yet slept mukama wange ngamba kola kino nenkyaddemu the same story. She's going to become nagging. Era you're going to start ignoring her. Tajja kufuuka nagging. Waliwo ne waba basomesa ne bagamba wandiika history ey'olunaku lwo lutambuze lutya. Kuba mubeeramu abalimba kyekireeta obuzibu naye ng'omwana wawandiise history ya 1 week n'ogisharinga ne office eba erina okutakinga action. Kuba obuzibu obwajjamu mu ba housemates nti mubeeramu abalimba okitegedde oluusi aboogera ebituufu ne batafuna the immediate response gye balime nti okuba nga bafuna. So kati wano tulina kwongera kubasomesa kubawa maanyi okusobola okuba nga nabo basobola okweyogerera mu bifo byabwe bakoleramu. Tugenda kuwummulamu tukomewo yongera kututangaza ku otegeera otya nti omuntu akutwala ayinza okuba akufeera. Tugenda abali eyo tubeerako nabo bangi wano.
if you're watching and you want to talk about what we're talking about, oli wadembo okuteekako essimu yo ngambe namba yo ku WhatsApp chat, our Facebook chat going on right now, tugenda kukubira essimu otangaze ku mukyala Ken ebyayogera. Is it what is exactly happening that side? Era mugezaako okwogeraganya n'abantu bano, how are the supervisors bayogerako helping you there? Okay, tobaawo katumule mukatana tukomawo. Okay, gwe mugaso ndowooza guba weesa essimu beekubira enduulu to us kubanga ffe tukola noise oba noise yaffe terina kyeyamba. Noise yamma terina kyeyamba kubanga si yegenda omuyamba eri. Naye kati oyo omwana yayambibwa? I don't know because the story sigimanyi. Kiraba. But it is common. Bonna nkyazzaako ndowooza abaana nga basatu bana from abakulu wa house help. None of them has spoken very good things about those people. Bakolera mbugubi ne batasasulwa, balwala tebajjanjabibwa. Though era nina gwe mmanyi abagamba nze Friday nina bulungi nafuna omukisa. There's this particular girl I know, she's a friend, akola Kuwait. Gyagamba nze natuuka saagala mbeera olusaagala kujja mu vacation, but because I have family I have to come and say hello naye nga nze wano wendi ndi fine. Birimu n'omukisa. Is it? Okay, so waliwo responsibilities ezirina okubaawo. Bw'oba olwadde omukozesa alina okutwala mu ddwaliro. Bw'abaganya okutwala olina okucommunicatinga ku office eyaffe eya Saudi Arabia beekututte. Bwebanga tekututte era otegeeza office yawa neye Uganda esobola okuteekako pressure oba ne mutegeeza ne embassy. Omukozesa bw'abaganya okutwala mu ddwaliro, office yaffe ey'eri Saudi yo taking a responsibility n'ekutwala mu ddwaliro. Ennaku zino tu-insistinga bakutwale mu proper big hospital. Kubanga bamanyi batwala mu clinics ate ne batandika okugamba nti oba results nziganye oba biki ebibwe bityo. Naye nga mu ndagaano government ya Uganda gye yasayininga medical erimu, gye yasayininga ne government ya Saudi medical erimu ng'ekyo ekirina okuba nga kiweebwa omukozi. So okufuna obujjanjabi kyo kyatteeka. Omuwala alina okufuna obujjanjabi. Naye oluusi wajjawo obuzibu ng'omuwala agamba obujjanjabi bwe bumpadde nze si bwagala njagala buno bwe buti. Naye ng'ate mu eyo situation olina okusooka ofuna obwe bakuwadde bwe bugaana okukola n'olyoka ogenda kubuddako. Bwe kityo bwe kyandibadde kitambula. Kati ako ka video kondaze ko siri aware simayina mu nsi ky'omwana oyo gy'alimu. Naye nga wano tulina okumanya waliwo abaana abadduka okuva mu mayumba ne babanga bodduka okuva mu nnyumba. Okudduka okuva mu nnyumba, yes, bw'oba ovuddeyo kale genda ku office eyakuleeta eye Saudi Arabia oba bategeeze nti nva mu nnyumba muno nzija wamwe ku office olw'ebizibu byensanze. Obuzibu obuliwo lwaki abaana era tubasomesa ne tubagamba tugiyita runaway, toddukanga kuva mu nnyumba awo oluusi osanga ebizibu ebitasangika ate nga tebibeera mu control ya anyone kubanga gwe wadduse. Kati ate bw'omala okuddukayo n'otandika okuddukira mu NTV mu nyambe mukoleki ate nga kati NTV ebatemanyi giri emitendera gye wandibadde wayiseemu ne history ye nebiri mu ndagaano NTV ebatebimanyi. Kati yo respondinga ku kino kye twandigambye human reaction kiri natural nti ffenna tujja ku respondinga omuwala wuyo ali eyo abonaabona leki tumuyambe tukole ki. Kati nga kyetaagisa naffe abakozi tuleme okweteekanga ate mu trouble, tufube okulaba naffe tetweteeka mu trouble. Bw'oba oli mu trouble followinga emitendera egyo emituufu. Bwe kibanga teginyambye mangu I still stay. Era obategeeza nti nzija ku office yammwe. Okay. What difference does it make? Babeera aware era kati waliwo Google Maps. Osobola okulocatinga omuntu gyali ku ssimu. Okitegedde? Nakola atya? N'omusanga n'omugyawo w'abaali. Oba ne bw'abamanyi okulinnya taxi abo abantu. Kati bana batera okudduka obuddusi buzibu nga ki bwe batera okusanga? Anti oyeninga app 1 ng'oba oli ku poliisi. Kubanga tolina bikwogerako? Tolina bikwogerako. Oba ne bw'oba obirina oba otadde omukozesa oli mu advantage position.
ajja kusangayo ku poliisi ateekewo byayagala okuteekawo yanzibye. Aha, okiraba yabiyiya n'abiteekawo ekyo already weetadde mu disadvantage position gwe kennyini nyini. Ekyokubiri oba bakutwalako eyo gye bayita deportation center bw'ova ku poliisi ng'ogenda mu deportation center nga olinda gavumenti yeeri ekuzze ne Uganda. Okiraba kati kiba kyetaagisa naffe tusigaanye abaana abasanga obuzibu nakunyonyodde nti 3 ku 100 ebibeera genuine ng'era bisobola okugonjoolwa oba ekinene ennyo bali 5 ku 100 kati abo 5 ku 100 abo oba 3 ku 100 abo baba beetaaga okubanga abo basanga obuzibu bagoberera emitendera gino gye tuba tutaddewo kubanga lwaki tuteekawo system mu nsi yonna yonna buli kimu kirina amateeka g'ogoberera okusobola okuyambibwa. Mumbuulize singa omuwala afiirwa omwana lwaki tebamukkiriza nadda n'aziika omwana mazima like that girl who lost a 4-year-old daughter bannange it pains so much obutaziika ku mwana lwaki tebakkiriza kudda kuziika especially your children and parents wakiri. Kati tutandikire ku baani abaayonoona right eyo bwe yandibadde nga bweri. Ekisooka abantu abamu balimba ekyo kyo mukimanyi ndowooza singa mugenda ne mukola research ne munoonya data abantu abasebazadde baabwe abasebaani abataliiyo ekyo nakyo kyaleeta obuzibu eyo area ya trust negenda ng'evaawo. Ekyokubiri bwe bava wano era babannyonnyola ne ku interview kuba emirimu gino egisinga baabawala bano babeera interviewed ezo companies ezibatwala zijja ne ziba interviewinga nga kitegeezebwa nti tojja kufuna leave kudduka buddusi bangu kudda Uganda. In other words muteekamu nti waliwo reasons ezitakuzza waka. Anti yes olina okumanya nti tolina omukozesa omulungi ajja kukkiriza naye ekyo nakyo babakkiriza ne bataddayo bakomawo wano tebaddayo baba olwa reason emu n'endala tebaddayo okiraba naye ng'ate bw'oba omugambye nti maze omulimu okuba nfiiriddwa nzira ya Uganda ndowooza kisobola okuggwerera awo sikirinaako obukakafu ekyo ngeri ki mu reality gye kyandibadde nga kibeera. Okuziika is not one of those reasons ezikuze waka. Odda waka nga ebbanga lyo lituuse yogenda ku vacation. Kyekyo naye waliwo be bakkiriza okujja okuziika ne baddayo okusinziira ku nkolagana gye muyina ne mukamaawo. Naye nze njagala nnyo era okuzaayo discussion ene ya housemaid ne bankuba kyeyabalala kubanga housemaid si yekka gwe tututte ogenda okukola tututte ba security guards ba drivers baani tulina ne bankuba kyeyo bangi abali mu nsi nga Bungereza okitegeera ensonga eganyisa abo abali e Bungereza okujja okukola okuziika kaŋŋambe abanga oba empapula ze tezinatereera oba nga talina ssente za tiketi ya nnyonyi okiraba ne baba nga tebasobodde kujja. So nze mbadde njagala nakyo bwe tuba tukyogerako tukiteeke nga mu context eyo awanene wonna nsonga ki ezitakusobozesa kujja maybe osobola okuweereza obuyambi ne baba nga basobola okuziika naye njagala tukitunuulire nga buli nsonga gye twogerako ku mukozi ono wawaka tugyogerereko mu bugazi bwakyo nga tutaddemu ak'obuntu naye ne mu bugazi bwako ng'abakozi abalala be bayisibwa kubanga buli muntu ali ku mawanga akola si bano bawaka bokka bonna basanga obuzibu obw'enjawulo naye bwe basanga obuzibu obwo bukolebwako butya bo bwe bafiirwa bakola batya okiraba lwakuba nti tulina era okutegeera nti wano kubanga ba housemates bakyala kwegamba mujjamu ensongasonga nnyingi n'engeri gye tuba handlingamu tuteekamu level ya delicateness naye nga bw'ogubanga mulimo tulina ogutunira mu bugazi bwagwo bw'ogukkiriza ogukola package kyeyo gy'okkiriza okutwala. Okay. Today ko wali ku nsonga ya ntegeera nti omufere omuntu wenyingira mu office nembaga njagala agenda kukola ne bantandikizaawo leta $5 million. I take off. Abantu abasinga abaferebwa sikiwa nti baferebwa nga bayingidde mu office ne bamugamba leta $5 million baferereyo mu kkubo oba mu abantu abasinga abafera abantu bano baba bamanyi singa otunulira stories zaabo zonna maama wange yalina mukwano gwange maama yeyantwala wano ono yakola bino naye nga nze nabadde nga ngezaako okusooka okunyonyola
engeri esinga gy'osinga okwawuliramu omufere n'atali mufere procedure nakunyonyodde nti wano kaŋŋamba ogenda kukola mulimu gwa waka oyina ebbanga ly'otwala ng'oyitamu eno process yonna eya gavumenti okukkiriza okutambula mpanvuko kati eyo process eyo etwala 2 weeks eyo nga visa ogirina eyo nayo indicator nti bagenda kukufera. Ekyokubiri okuba nga tosayinize documents kati wana abaana bagenda okukola Saudi Arabia balina ebipapula bye basayininga biwerako asayininga endagaano ng'akyali wano e Uganda asayininga n'okusayininga ng'endagaano ye egenda okuba approved ne Ministry ya Labour. Eyo process yokka ebe kutegeeza emitendera ejo abaana bano abaferebwa baagala nnyo ebyanguwa ye problem kati aba akyalina mugana amakuba amatuufu n'agamba abo balwawo n'adduka n'agenda eri. So twandigezezaako okuyiga nti oluusi ebirungi tebijja mangu nnyo nga bwe twagala bikole ki bijje tulina okuba nga tugumiikiriza edda kyalinga wooyita bakuyisaawa nga bakuyisa ne bakwasa ono basooka ne bakwasa kikyaliwo ndowooza kikyaliwo bwe bagamba nti weekiri abantu babayisa ku border zino oyise Kenya oyise Rwanda oyise Sudan bangambako nti babayisa ne Sudan kwegamba omuntu atambula mu makuba amatuufu oyita entebe ya poti kati waliwo labor desk desk eyo ino gyekoonako olina okulaba nga ofiisa waffe agenzeyo n'ayogera n'abo officers okusobola okulaba nti otambuliramu egyo emitendera oba mubatwala ne mumakinga sure bachekinze in mwenga agency balina bastaff ababawerekera anti jjukira nabali be bafera nabo olusi babawerekera okiraba naye wano ku airport awo olina okuobservingira okulaba ono mitendera kijampiseemu kasita bagamba bw'otuuka ku airport kuba essimu eno okiraba lwaki okuba essimu eyo ng'ate wavudde eno nga bakutegeezezza nti ogenda kukola wano n'ekyokulala ova wano ng'omanyi kampani ekututte kampani yeeri ekulinako obuvunaanyizibwa naani gw'ogenda okukolera eyo nayo indicator nti otambulira mu makubo matuufu. Ekyokubiri tuleme okuswalanga okugamba can I have a look at your license license eyo n'okubaako externalization okutwala abantu ebweru kuba tebamu babaferera nga babaferera ku zino license ezikkiriza okurecruitinga wano mu Uganda nga totwala bweru ezo nazo bazifererako erina kubaako ki nti otwala abantu ebweru gavumenti ya Uganda yakuwa olukusa okutwala abantu ebweru. Muwano mukusayininga endagaano zino zitera kuba mu lulimi ki? Endagaano eri mu Luzungu ne mu Luwarabu naye nga tubavunulira mu Luganda ate nakunyonyodde nti eri mu training center module erimu bagiyita contract awareness. Contract awareness eyo otegeere content ebiri mu ndagaano eyo byonna obuvunaanyizibwa obubwo obw'omukozesa obwa kampani eno eya Uganda n'obwa kampani eri e Saudi Arabia. So byonna birimu eyo endagaano. Bw'aba nga babikuyitiddemu kalo gambo wange emirimu mizibu naye ng'otegedde ky'ogenda okukolera. Companies ezi default nze mutera ofuna companies ne mu following up ku complaints z'abaana ne mu komekereza nga musanze nti company default nze in a way or another mutera zikolera ki? Companies zibeera government ya Uganda yerina obuyinza obwo bwe tuyita regulation ye licensinga ne delicensinga. Kati ekibadde kibeerawo nti government bwesanga company emu nti eri mu nsobi eba suspending ekisooka no basuspendingamu tobalekerezaawo okukola forever okusooka kubanga buli muntu akola ekikyamu osooka n'omuwa warning omuwoninga n'omususpendingamu bw'abanga atakyusizaamu awo ne balyoka bamugirako ddala olukusa license muyina ze mugyeko license ya buli mwezi gavumenti erina list gyefulumya so oluusi obasanga nga kwebali abamu kwebali nga bavuddeko bwebityo bikyuka. Are you not embarrassed to mention some of those that have been delicensed? And for now, kubanga kiba kitaasa omuntu okugwa mu buzibu kuba yeerimbika n'agamba we are under you were ate nga mumwamu tacha you distance yourselves from them.
anti kati waliwo companies ze bajjako olukusa jjukira yuwera si yejjako olukusa olwo government yejjako olukusa olwo si kuba nti ndi ashamed okuziwandika naye list mbadde sitambudde nayo handi okusobola okuba nti mpa public facts. That's why mbadde sobola clarifying naye nga ministry buli mwezi efulumya olukalala olwezo ezikyalina license. Okay. Kati bye bajjeeko along the way ng'olwedde balina abaana be baatwala ebweru. What happens to those girls? Government ebeera taking that responsibility. Waliwo okukyusaamu kati okuliwo mu mateeka tekunabeera actualized naye nga baagala okulaba nti bw'oba ojjako omuntu license w'ogimugirako abo abaana bafunye someone else are responsible for them. Okay. Tugenda kufuna essimu kubewa omukulu Alex Sembata. Ogayo simanyi oba mumumanyi. He's doing a great job okutaasa abaana abali stuck there. Abamukitongole bakiyita Make a Child Smile. We've hosted him here before and he was giving us stories ezewuunyisa. So Alex is on phone. Let's hear what he has to say. Alex, yes, good morning. Good morning, madam. How are you? I'm okay. Otuuse wane mission yire twakoma okwogera waliwo abaana be wali ogenda okutaasa. Did they ever get out of those countries? Madam Faida njaso okwebaza webali nnyo ombulize ebibuuzo ebituufu okubuuliza mu budde obutuufu. Omukyalo oyo ekyamazima ayogedde n'agamba n'amateeka wa Yuwera yebale nnyo omulimu gwakola. Wabula ng'ensonga gye nnyinza omunenyaamu emu alinga atali munnayuganda. Ye yavadda mu Uganda n'agenda mu nsenga alabika abeereyo mu Amerika. Ali wano. Naye bw'aba agamba nti agenda mu Saudi Arabia emirundi eyo n'agyayogedde kirowooza nti batwala mu Saudi Arabia yokka. Batwala mu Jordan, batwala mu nsi ez'enjawulo. Nze nakigamba era nkyakyogera ezo zonna zonna nzikyalidde zonna nzigenzemu. Naye ndaba omunnayuganda eyafuuka embwa mu zino ensi. Ekisooka agambye kankooti n'ebintu bingi byayogedde agambye nti bano abaana abasinga babeera ne passport zaabwe abalala bazibakuumira ekyo kikyamu era alimbye. Abaana bonna passport akoma gikwatako ng'ali airport atuuse ku airport bw'akoma ampeeyo abaana 5 bokka nga ba outmen nga balina passport zaabwe tebaliyo. Ekyo bakikola nga leverage kubanga enkoze research emala kati myaka 3 nkola research ku baana abakolera ebweru. Ebeera nga leverage yaabwe kyekyoka kyalina kuba talina access efuluma nga talina passport naye bamucunya babanga abacunya embuzi yaabwe okiwulira. N'agamba nti okay kya passport nkyogeddeko. Ekyokubiri okubajjanjaba n'emisaala. Uganda office z'e Uganda tezirina power eri office ziri mu nsi ziri. Bekigezezaako omwana omu yankubira wano ng'akaaba amaziga n'andaga ebiwundu n'andaga yenna nga bebamwokeza amazzi. Nenjogera ne office yawo negigamba mbeegayiridde muze omwana ono ali bubi. Namwe mukiraba ne basiga n'ebipala eby'omwana. Ne baŋŋamba Alex obuzibu tukyalina obumanyi office eganyinako okutuddamu tekimanyi kyakukolera kati ssaawa zino omwana ono. Okiwulira era nalina okukwatagana ne Interpol ya Uganda wano ne mbagamba munnyambe kyonna kye musobola omwana ono agenda kufiira mu nsi eno. Yagamba Saudi Arabia ennungi nnyo ne kampani ennungi nnyo zebatwala. Teriyo kampani n'emu ekyo kyakimanyi teriyo kampani n'emu erina power over the companies in Saudi Arabia or in Jordan or wherever. Zona companies zeekolera byabwe kubanga bagamba baasasula omwana ono baasasula it's their property. Takyalina powers yonna. Okiwulira. Ekyokubiri omwana tekyandibadde kibi okukola fena tukyagala kubanga Uganda tukimanyi ne tubeera temuli mu mirimu gitumala. Naye ekyokubiri ekizibu kiri nti omwana gyagenze twaliwo kakiiko ka monitoringa. Betukoze research ne tulaba nga buli nsi yonna nabadde Nairobi wiiki ewedde nabadde natusenta bebatendekera abaana abagenda okukolwa outmate ne bandaga sisitemu yaabwe emonitoringa abaana gye bagenda okukolera. Buli kampani kigikwatako nti omwana singa afuna obuzibu mu mbeera gye yagenda okukoleramu ekampani yamutwala kigikwatako okuzza omwana oyo. Naye wano e Uganda ebyo tebiriiwo. Bino bya waliwo kampani mukyala Lilian agambye balina ba agents supervisors
abamu bannayuganda wano so omwana bw'abeera eri babeera n'ennamba zaabo ba supervisors omwana bw'abeera eri n'afuna ekizibu ekyetaaga ekisusse ku maanyi ge akubira supervisor true abaana abakyasinza okubonaabona be baana abalina bannayuganda nga bali mu offices ezimu eza Saudi Arabia be bakyasinza ate ennyo okubonaabona kubanga ye omwana ono gwe bateekayo mu office ali ku musaala afuna ssente singa amala nagombi n'alaga omwana ono ebira gy'alimu n'agiraga bakozi aluzinga mulimu nkiragiriko ninange gwenyinza okugamba yaluzinga omulimu okubanga awolereza munnayuganda teriyo munnayuganda ali mu nsi ezo ng'ayambi bannayuganda abali mu nsi ezo nti abalumirirwa taliyo okujjako nga wali wakati ayogedde n'agamba mbu bw'olabanga bikulemereze kubijja wasinga kisusse genda ku office eziyamba oba genda ku polisi eyamba kati embasi gyagamba nti bakubire embasi omwana gyali ali Masaka embasi eri Kampala talina ade 10 bakimugyeko talina akoleza ebbanga tebamusasula naye kati omusuubira agenda atya ku embasi ye embasi agenda kimanya gyanga n'olwaliro nze ndi wano osooka okumbuza Saudi Arabia embasi ebiyita wabwe mba okujjako nti ndirimu nandibadde tusobola nkimanya nga tendi mu Kampala naye ate omwana ali miles and miles away agenda kuyambibwa atya tonabadde mu kuyamba omuwala nanjogera naye omwana ng'ali wala nnyo ng'agamba wendi otwala essaawa 8 mu mmotoka singa baba bambuga mu mmotoka kati omwana oyo osuubira agenda kutuuka atya ku embasi ya Saudi Arabia gyeri kale mukulu Alex olwakadde katukwerekereze ensonga zo tuziwulidde thank you so much plus all the efforts okola yes mukyala mwami Alex olide temuyina power over the companies the other side okay mwami Alex webale nnyo okunyonyola byonyonyodde kankulage powers wezijira lwaki wabeerawo amateeka gafuka ensi zonna lwaki government ya Uganda yateekawo endagaano eyo okusobola okuba nti buli omu ali party mweno subsector asobola okuba nga rights ze ne responsibilities ziri determined zisobola okuba nga zigonjoolwa kati wano Uganda erina capacity a blacklisting a company bwebanga terespondinga ku queries okubalemesa okutwala abaana abalala kubanga tebaddamu approving job orders zaabwe endala bwe babanga eyo company tetuukiriza Uganda byagigamba kukola so amannyo mugamba nti zino companies tezirina obuyinza bwebuli naye lwakuba twakatandika njagala tutegeere nti Saudi Arabia okutandika okweparatinga mu bino byetwogerako wano mu context ne UR nti eri involved kiri mu January 2018 nti government yateekawo ban mu 2016 yes. nejijjako mu April 2017 obeera olowooza nti we banadda bamaze otutuula bekanyiza bino they are going to work with a lot of njagala tusiimeko government egenda etereeza naye wano tudiringa n'abantu sinsawo z'amanda tudiringa na human beings therefore kuba tudiringa ne human beings eyo noise erina okuba nga ebeerawo okitegedde naye nga bwebeerawo tulina okufindinga out tulongooseza tutya tukoze tutya okulongoosa emirundi egisinga tubadde nga tubeera mu blame okitegedde naye bw'oba odiringa n'abantu human beings waliwo ebibeerawo ng'olina okubirongoosa abalala baleme kukubaaki babibeeramu kati mbogedde ku basupervisors abatayamba bwe bafunako complaints ezo nti abamu basupervisor tebayamba ne batugamba babeerewo proper program etraining abasupervisors abafu abannayuganda ekyo kyagamba ekituufu ekyaki nti atya naye okufrontinga some issues because ali ku mulimu right now waliwo information ba actors abalala gye boogerako naye nga nange sigirinako evidence therefore nga sobola gicommentingako oba kugiprovinga naye nga weaknesses ezaali mu supervision for example balina okuyiga mediation dispute resolution okubanga basobola okugonjoola ensonga ezo ne skill kubanga ne bw'obanga oli lawyer nga bakutadde mu office omwo oyinza okubanga you're not the best person to resolve your issue between the maid ne employer ekyokubiri government ya Uganda yagamba wabeerewo ba supervisors abo okubanga babeeranga backstop ensonga ezo zisooke zibatuukibweko teriyo recruitment agent webanga ya company webanga yagoba omunnayuganda kubanga yali awolereza bannayuganda then eyo company yali nkyamu oyo gye yali adiringa nayo that particular company
naye kubanga bwe tuwogera wano twogerera nnyo mu general okitegedde naye nga Uganda yo weetuuse eri ku level ebanga screeninga those companies ze bakkiriza okurecruitinga wano bwe bafuna report sinti eyo company si nnungi nabo basuspendinga abaana okubanga bagenda in that company. Okay, ayogedde ku kya passport ekyo nange nkiwulidde nnyo they don't retain their passport. Kati eyo sanjagala tukole survey eri neutral kwekyo kuba kati wano mwe bwe musanga abaana tugambe 50 nakugambe tulina 45,000. If out of those 3 or 5% do not have passports and they have issues okitegedde awo obuzibu we bujjira jukira abaana abamu nabo bakweka passports zaabwe. How? Okitegedde why anti bw'aba agirina ng'addukayo buddusi okitegedde let's assume odduka buddusi n'ogenda ku poliisi in the process oba emiguujo gibadde kitya. Those are few scenarios zengezaako okuwa naye issue y'okugamba wano mu public nti tulimba abaana passport tebazibeera nazo ekyo njagala ebeere area ya wano tukole survey. naye naye wobadde otandika wagambye nti office is retaining for safety reasons. Anti nkugambye nakwawuliddemu offices mega nakugambye company ennene nakikwawuliddemu nti company zitereka for safe custody kuba babeera n'abaana bangi mu kifo kimu nenkunyonyola nti eyo is not confiscation ekyo tulina okuyiga okyawulamu. Secondly but when example ey'abaana abayise mu it is not confiscation of course tebagiwamba naye oba togirina anti oba togirina eri kept for safe custody bw'oba ogyetaaga olina procedures oyitamu ogisabayo ne bagikuwa. Kati twandibadde tutunulirako ne survey abaana abakomyewo okitegedde abafunye ebizibu ne bagobera gino emitendera gye nkugamba passport baba bazirina oba tebazirina bazifuna okitegedde kuba kati tussannyo nnyo esiganye kuba we are dealing with human beings nti human beings waliwo ebijja okubaawo nga tulina obitereeza naye n'abaana abatambula mu mitendera emituufu passport baba bazirina n'akomawo omuwala nga terminatinze contract ye by the way ne bwaba nga ali blacklisted passport ye bagimuwa because they have to travel back. Yes. Okay, tugenda kuddamu tuwumule Lillian batukoma what happens nga biganye omwana n'okudda oluusi talina sente ezimuza so mwe muyingirira mu wanga company in case of loss omwana afudde for whatever reason how do we handle such a situation nga mukolaganira wamu ne family of course. Okay, katuwumule mukatanenyo tobaawo tukyagenda maaso. Okay, that's another horrific story. Biba binje ziba mpitirivu. I'm not even sure which country she's from. Netwagala okulaga mbu oluusi wadde muba those skills they can't batukayo ne babeera overwhelmed. Oli mukama we tagenda mugamba kino talina nnyo obwogerero ne bwana akubira mama we waka what is she going to do mukazi watu mukama we aganye supervisor naye ali ku mulimu she's handling so many other girls. So it is tricky. Either mugenda kuongera muko amaanyi, I don't know how. But when what ogamba 5 or 3% of abali eyo bebabona they are still human beings. Yeah, so tubade tugamba what happens ngebintu biganye. She has no money to bring her back. Of course the company is not happy with her. She's failed. Kuboya maboya kola. Ne bakama bete bali happy. So omwana ngamukola mutya. Nga mumubaninga obanga bamubaninga side eri omwana housemaid waba agenza okukola wabweru wa Uganda nekisangibwa nga mulwadde genuinely mulwadde nga ddala mulwadde company ya Saudi Arabia neya wano zina responsibility ezimukomyawo bwabanga genuinely mulwadde ngera besanze nti mulwadde waliwo procedures enagambe tulina ozigoberera leero nataddeko hati yange ey'amateeka kubanga lwaki bateekawo amateeka okusobola okugonjoola ensonga mu fair manner. Endagaano egamba nti omuntu waba mulwadde atwalibwa mu ddwaliro bw'otwalibwa mu ddwaliro n'osangibwa nga oli mulwadde nga tosobola kukola awo ofuna obujjanjabi ne balyoka ate bakukomyawo eka kuba oba togenda kusobola kukola kati sente z'oli employer tazibanja da sente z'employer tuziteeka nnyo essira ne tutandika okulowooza nti ba employers bali so abnormal tebalina mukaabo tunaakamu balina gaps zaabwe naye omuntu mulwadde takyasobola kukola eddwaliro ligambye tagenda kusobola kukola kati mumuwamu omuntu omulala
yokola replacement. Yes, bamukomyawo then ono ne mufunira omukozi omulala. Okay, tamusasula ono. Tamusasula. Kati mwe kampani yamutwala mwe sonda ne mumuza. Tiusikwe sonda. Bako akomezebwawo properly. Kampani zombi zoogera ne bamukomyawo omulwadde gwe nokola replacement. So ekyobulwadde kyo ng'obukakafu ebuli ng'ogenze mu ddwaliro buli kimu emitendera okukomawo bakomyawo. Obuzibu bujja ng'ogamba ndi mulwadde ekintu kinuma eno mu lubuto naye ng'ate toyagala genda mu ddwaliro. Okusooka okusobola okuyambibwa bw'oba oli mulwadde kkiriza ogende mu ddwaliro. Bwe bakusanga nti tebalina kikuluma era nawa ne Uganda tugenda mu ddwaliro ne bakusanga nga tulina kikuluma. Noddayo bw'omala nogana era sikyawulira bulungi noddayo paka solution bwesangibwa. So along the way, ngabwa nange bwe najja nenfuna omulimu ku NTV, along the way either nenfuna better offer, oba nempulira nga bye mbadde nduubirira my dream is not being fulfilled here. Seraba nti nkola to my full potential and I want to leave. Along the way abana tebayinza kusalawo ne bagamba nasigninga contract ya 2 years, mazeeko emyezi 8 oba mwaka. So I'm ready to move on. Option teriwo bo. Option weri wano ojukira nayo ku NTV endagaano yegamba 1 month notice oba payment in lieu of notice. Si bwegamba yeyo standard employment agreement okusinzira ku kiseera ky'oba okoze. Kati eyammaide kugamba bw'oba omalirawo omulimo oyina kuwa 3 months notice oba you pay in lieu of notice. Okitegedde? So endagaano yaabwe nayo erikiriya ya in lieu of notice. Emyezi 3. Neweyongerayo. Okiraba n'etiketi yegenda okuzza. So bw'obanga toli mulwadde njagala tukiteeke mu context bw'obanga toli mulwadde nga bino nkooya nze guno gwa maidi si gwe nali njagala n'okuba byonna nga bw'obitegedde. Endagaano eri very clear ku ekyo. Singa tufuba okuba nga tukiprocessinga nga tetunatambula ne tukyekaanya ebizibu biba bigenderako ebyo ebitali clear kuba ekyo kiba kifuuse ekitali clear. N'otandika okulajja nanze wano naye ng'ate ebiri clear wali obimanyi naye so in other words bw'obanga tosobola kukola ebyo pay oba kuwa notice biki guma kola ekiseera kyo kiggweko come to Uganda z'okuŋŋaanyizaawo kola ebirala ebyo bikulemi okomewo ng'ogoberedde biri mu ndagaano tekiri nti bakugaana okudda nedda okomawo naye biki ebirimu mu ndagaano eyo kuba tugenda ne tugamba nnyo bali mu buddu bali mu buki nze nsuubira omuntu ogenda okola mu buddu baba tebakutegeezezza kyogenda kukola omusaala guba teguli determined emirimu giba tegiri defined hours teziri defined byonna n'ekyokulala nze mututunulira nnyo recruitment companies as if tebakola human resource work bw'otunulira documentation yenna erimu muno eya human resource lwakuba nti tudiringa mu area eno erimu abantu abali vulnerable nga bwe bagenda okolamu eyo sector kyekireeta a lot of scrutiny nti tulina okusaayo nnyo omwoyo n'ebyo byonna naye nga singa tukitunulira from a professional perspective ojja okukola ng'ogaye njagala kola gwa maid ne bakunyonyola rest hours ziri 9 entono nawana e Uganda ba housemaids bonna abamu bakola even more hours than bano abali e Saudi Arabia. Siganye e Saudi eri abaana abakola long hours nga tuba tulina okurespondinga okulaba nti bafuna enough rest. Naye nga omulimu gwa housemaid tulina ogutunulira gwonna mu nsi yonna globally si kutunulira nsi emu yokka. We are working towards getting better. Si kugamba nti webyali bwe bijja okuba. No. But anyway omwana bwafa omwana waba naddala ng'afudde mu circumstances eziri dubious eziraliikiriza ezipinning her death to somebody else. What happens? Are these people beyalikeno compensated? Omwana bw'aba afudde God forbid era tufollowinga procedures ez'okukolera ng'omukozi bw'obeera mu kifo ekirala ng'okola. Of course bwe mubaamu criminals crime related elements awo amateeka gajjamu naye bw'abanga yafa mu nfa erimu ng'omuntu akola awalala era ebisigalirwa bye bikomezebwawo n'endagaano eri very clear nti compensation yonna ebeera eriwo ebeera eweebwa family. Yes. And this has been done before? Kikolebwa okujjako nti olusi families nazo nga tulaba abafiirwa ate babeera ku Facebook batugamba mutuyambe mutukuŋŋaanyizeeko ssente tukomye omulambo gwa gundi. Ebintu bingi bibeera ku Facebook ne ku social media
nze nfokasinze nnyo ku ebyo ebitali ku Facebook ne social media byenjogerako wano ye context gyenzigiddemu okwogera anti tetusobola naye kati bw'obanga omwana yafa nga kampani ya wano yeyamutwala endagaano ne regulations za ministry za gavumenti yaffe ziri very clear nti kampani eyo erina okumakinga sure nti ebisigalira by'omuntu oyo bikomezebwawo wano kati awo ne bwabanga tebatuukiriza ne bagenda ku social media ministry yaffe ya labour ebe eforcinga eno kampani okubanga eyingiramu okubanga ekola ekyo kyeyina okukola kutuukiriza obuvunaanyizibwa bwakyo. So that it doesn't matter under what circumstances this person died. Kuba birina okomawo naye biri ebya investigations nti oba bampadde obutwa bakoze ekijjukire ebyo bya investigations balina okukola postmortem balina okukola biki kati oluusi investigations ezo zirwawo ne procedure y'omuntu oyo afiiridde ebweru nga yagenda kukola waliwo tosobola kuzza mulambo tugambe mu wiiki emu procedures zibeera mpanvu ko bye bayitamu procedures balyoke bakuwe okay okusobola okuba nti ebisigalidde bikomezebwawo. Okay, singa wabaawo ensobi ezaakolebwa mu nfa y'omuntu criminal elements what happens to the suspect or whoever is responsible for that? Amateeka geeri jjukira mu mateeka omusango gye guziddwa gye gubeerera hard. Kati awo tulina okulinda amateeka g'ensi. What are your particular cases gy'omanyiko for example eyali followed to the court? No, I'm not aware kubanga instances ezisinga zibadde nga teziri clear kuba nti bino byonna bye tulaba omuntu batuweereza nnyo horror videos naffe horror videos zitutiisa. That is why twagala nnyo ensonga zitambule mu mitendera gye zirina okutambulira. Kati mwe horror videos we zibatiisa tuli sure tutya nti abaana bano be babaweereza such information. That is why you give them those smartphones. Nedda smartphone si kugira kafaananyi k'omwana Nigeria gwe basalirasalira Nigeria mu forest n'okaweereza n'ogamba maid wuno bamutta n'okaweereza ne banno bonna okitegedde. Njagala tutandika okubanga ffenna nga Ugandans siganye bonna abayamba buli bantu bangi nnyo bali bakola emirimu mirungi tugoberere enteekateeka eno gavumenti gyefubye okuteekawo ng'ekolera wamu ne UWERA okulaba nti omwana Omunnayuganda agenza okukola atambuliramu gye tuyita safe migration kubanga mu safe migration mulimu accountability ku every stage eziri defined naye nga n'omuwala yennyini mu accountability chain eyo mwali okitegedde company erina responsibility eyeri erina responsibility omuwala alina responsibility employer alina responsibility ne embassies nazo nga government zina responsibility. So singa buli omu tumufuula accountable ku ekyo kyalina okukola tujja kuba tulongooseza buli omu. Inshallah. Katufuneko ku simu mpulira zikaaba. Hello. Mwinayo cases eza kuba tukisiba nnyo ku Bawarabu nti bebayisa obubi balina batutwala ng'abaddu. Mwinayo cases eza reverse ng'omwana ye yabafuukira ekizibu. Ezo cases weeziri naye jjukira recruitment companies teziri mu kupublicizinga bye bakoze. Kye tuliko ffenna kulongoosa enkola eno ey'abantu abagenda okukola ebweru basobole okuba nga bakola under safe migration system. Kyekyo ekigenderera ekiriwo kati tuli mu kulongoosa than okublaminga. Mulongoosa but ku offices zammwe emirimu gikyagenda maaso mu companies emirimu gigenda maaso and I'm sure you keep records ez'abaana bano bemutambuza and what is exactly happening. Sikubeera nti buli kaseera muyita mujje kuba tubawuliranga mweranga ku zi radio tuyina emirimu bwegiti so nga bwe mwagala abaana bajje twagala muba following mumanye biki. Kwa example waliwo omwana yagenda okukola ng'akolera be tuyita ba VIPs bazadde be ne bajja ne bagamba omwana waabwe baagala akomewo nga omwana mulungi. There was nothing very wrong naye eyo yali unique incidents that's why tetuzisharinga. Bali baweereza muwala waabwe ticket ne bagamba contract agisazizaamu akomewo. I think bali bagenda ku funeral rites
bali bagenda kola lumbe ngaye musika muwala simanyi oba musika oba something okay abo bakisortinga kati ebibeera sorted bwebityo tebyogerwako okitegedde kuba abamu abategeevu abamanya nti kati muwala waffe tasobole kukola tebaddamu ebyo okitegedde bagambye akomewo tajja kusobola yandikomyewo abo be balina ssente naye ate abalina ssente omwana abwe yabasikako atya n'agenda akola eri abawala bonna abagenda okukola bagenda for different reasons waliwo ono obufumbo buganyeemuko katono benyiziza n'agamba kaŋŋende bweru tanerowooza nnyo waliwo ono ng'omwami bayawukana bw'awulira nti ŋŋenze bweru n'amugamba komawo nze nali nsobola okulabirira waliwo bano ng'akola kuba alina okujanjaba abaana be okulabirira bafamire ye biki asomesa abaana be waliwo n'akola ng'alina ekigendererwa nti ayagala kutandika bizinesi ye oba ki waliwo n'agenda okukola nga mugayaavu nga munafu nga tasobola kukola okiraba kubanga emirimu egyo nga bwe nkunyonyola nti ennyumba bwe beeramu ebisenge 7 ebisulwamu si mwangu bw'okirowoozaako just okutandikiraawo olina okuba nga oli smart ng'oli fast ng'omanyi nja kuyisayisaamu wano mangu ndasitinge wano nkole ebiki bwe ziwera saa 5 ng'amaze bwe nvaawo nkole kino balina okuba nga oplaninze engeri y'okubeera smart housemaid osobola okufuuka house manager at the end so kyona omulimo wadde si mwangu gusobola okufuuka omwangu okusinziira ku ngeri gy'ogwa approachinzeemu ne survival skills oba ofunye okugubeeramu kuba emirimu gyona si myangu naffe ababifulamu tubeera mu office okiraba nti enaku zino abantu bakola long hours abantu bangi nnyo bakola very long hours oluusi mu contract nga bagamba you're going to work 8 hours then wesanga nga you push up to 12 and you're not going to be compensated so those bibam but it is not every day it's a one off naye waliwo abagenda nga waliwo omwana gwe nalijogera naye ng'agamba akola okuva ku makya as early as 5 in the morning nebaka saa 8 how many hours are those no oyo aba talina rest oyo ebeera issue okitegedde nga yali silo mu nkola y'emirimu gye assuming tali silo let's assume perfect scenario kyoli mukozi mulungi okola bulungi nnyo naye you only have 3 hours of rest that is a problem that needs yetaaga okuba nga egonjolwa naye nga bakugamba nti bibiri ku ground so tukiriza nti wabawo amateeka nga gawandiikibwa but they are not followed just like era ne wano munda mu ggwanga tulina amateeka naye nga gali ku mpapula tega following dwa to tegalina viable bagateekawo in case of a bad situation they can come in naye nga mu practically they are impossible naye kati ekyo kya rest omwana wabanga yebako only 3 hours tosobola kubeera efficient housemaid therefore ezo ensonga aba alina mukama we bw'aba amugambye nga takyusaamu eyo ensonga gy'olopa ku office nimumugjayo tebamugirawo gy'olopa ku office mukama we alabe nti akyusaamu okiraba bw'aba takyusiza nimumugjayo bw'aba takyusizaamu then kifuuka issue kati nze ndowooza n'abaana bayiga okuba nga badocumentinga kubanga obuzibu bwe tulina nti bw'oba todocumentinze kale mu nsonga z'amateeka oluusi toyambibwa mu ngeri gye waniyambiddwamu naye nga bw'oba okeera ku makya saa 11 ne webaka 8 gwa kiro which means you're basically resting for only 3 hours tosobola kubeera effective maid eyo yonna training onandazaali side eyo Mariam bint twa eyo yonna training nagiyitamu byonna baabitugamba girls tumanyi ennaku yaffe you don't expect these people to treat you like their own manya nti okola manya wookoma manya eddembe lyo oli mukozi toli muddu tebajja tuyisa nga their own So, I think message jenfunyemu omwo era kyenjagala n'okuba nti you are a worker what are your roles and responsibilities as a worker okiraba bw'obeera a worker tolina kufuuka muddu okitegedde omanyi n'obuddu buno oluusi ebeera context yaffe kunyonyodde bw'obanga you're not resting ng'webaka ssaawa ozukka 11 ne webaka 8 gwa kiro you are not getting enough rest. Tosobola kubeera mukozi mulungi kati awo ekyo otandika okyogerako ti at least ekitono nina okurestinga for 9 hours ekitono jukira twandiyagadde more sometimes you don't ask for too much naye ekitono olaba nange atali mukozi wawako olusizimbula
ate nga nze neetwala naye twandigoberedde 9 hours kuba ono wasiri ate ekyo nedda okiraba but bwe bayogerera ku 9 hours nga batunirira efficiency nze ndowooza maidi oyo nga bamurestingisiza for 9 hours afuuka mu productive but 9 hours jukira mubeera mu break during day. Okay. Esimu ziri open, you can call notubuulira what either you experienced or you're experiencing or muntu gomanyi experiencing something. Farida, this lady is just annoying and acting. Videos of as evidence are available and it's absurd. She can openly speak, ask her about the maids whose payment is defaulted after completing their contract. Waliwo omwana eyajja, she had worked for, is it 8 months, with no single penny. But of course, bamukukusa. She was trafficked out of the country. Yeah. So in such a case, oyinza muwa magezi. Anti, bwaba kukusa omuntu okugamba yuwera ekurespondingireko kizibu. It's a challenge ne kusaidia ya yuwera etandikira wane ekomawa. Naye omuntu woba okoze omwezi ogusooka ne batakusasula. Bw'otuuka 1.5 months without pay, demand for your salary. Okiraba? Omwezi guweddeko tugenda kati mu 15. Nga naye guli ogwa May tebanakusasula wano reportinga ku office nti tebakusasudde. Esobola okuba nga respondinga kuba kati bw'olinda emyezi 8 ng'okola. It's not that she didn't ask. The boss deliberately refused. Nagamba nja kuwa until she couldn't take it anymore. Jukira abaana bamu bagendanga manyi buli mwezi ngenda kuba mperezayo something. Kati bw'oba tomuwadde for a whole 8 months. Aba akyakola kyawe. She's there for a reason. She is working so you can pay her. She's gone 6, 7, 8 months to more. So lwaki oba omulemezaawo? Nze mbadde ndowooza era nteesa bwendi okusobola okufuula recruitment agencies accountable ffena tutegeere company kye yatutwala kubanga mu companies olina okumakinga sure nti abaana bano baba bakola basasulibwa omusaala gwabwe okiraba ekyo obeera accountable for it era bwe bakomawo wano nga gwe wabatwala minisitule ya Labour kyekola ngeze ekugamba musaala gwono tewagufollowinga up gusasula olina ogumusasula okitegedde. So bali baati bamusasula, it comes back to you as an agency. It comes back to you as an agency. Therefore abaana bo ba reporting nga ku agencies omwezi guno tebanansasula ntuse halfway following up ate nga biri documented. Ekyokulala mistakes abantu ze bakola bana bayise mu makubo amatuufu. Mistake gye bakola kwe kuvaayo nga ne sente zo tebanazikuwa kubanga sente ezo omukozesa ozikuwanga okumyewo wano e Uganda kizibu nnyo okiraba. So ka agency it's better novaayo nga bamaze okusasula sente zo. Kyogabo bajja temubawa okubawa okuvaawa mwenga aba abatwala anti kisinzira ku circumstances omuntu zaaviiriddeyo. Bwabadde nakugambye buli rights zo zigendera ku mateeka okifunye. Nagambye kuba we are dealing with human beings mujamu emotions setujja zijjawo. We are dealing with human beings since I was Amanda. Tukolagana n'abantu betufunira emirimu. Kuba tugolagana n'abantu buli omu scenario ye ejja kubanga eri different. Amateeka geri Saudi gakola ku bannansi baabwe abo. Gakola. Tewali bawalaza mpaka ne bagamba sigenda kumusasula because nateeka mu sente zange nyingi okumuleeta. Bw'abasazewo gena let her go just like that. Anti nakunyonyodde nti bw'oba oli mulwadde bakukomyawo without issues. Nenkunyonyola bw'oba breaking endagaano eyo ng'ogisazaamu olina by'olina okugoberera. Bw'oba atambula mu nsonga ez'amateeka we mugisazizaamu wano nga babaddewo enteesaganya kampani eno kampani erina omukozesa ne mukimala bwe mutyo okitegedde. Nze njagala nnyo bwe tujja wano nga Iwera twogere nga kweza ensonga ezikwatagana na bano ba members baffe bye bakoze okiraba kubanga ezo tuba tusobola okunyonyola mu nsonga z'amateeka ngeri ki gye kyandibadde kigonjoolwamu nawe twakola ensobi okiraba. Ebyo temubyogerera eri mu boardrooms zamu. Anti ngezaako kwogera wano ku public kubanga bwe tujja wano mu public kibeera omwana ali omaani ali bwati omwana ali bwati ali bwati okitegedde. Ani kati ffe betuvunaanyizibwako nga media kati nze ne mbanyonyola nti kati Iwera yo
ereeta together recruitment companies. Siganye kuba kati kyetugenderera kulongoosa n'abo abakukusibwa balekere batya okukusibwa kubanga bakusibwa babonaabona. Okitegedde nabano ekitundu ekibeera eri mu batambulidde mu mateeka ne bafuna ebizibu tulongoosaamu tutya okubanga ebizibu byabwe turespondingako mangu ne appropriately. Kyekyo ekigendererwa. Ani avunaanyizibwa kumalawo ekyo kukusa? I guess it's government. Government naffe abatuuze aba naye bano abantu abakukusa on a daily basis bo tebabalaba bayitawa. Is there are there loopholes ku borders? Omanye ekintu ky'okukusa abantu kiri global. Era buli nsi erina nature ya trafficking eri mu nsi yayo. That's why olaba nti waliwo global anti-trafficking campaigns. Kubanga basanga nga kyekyo ekizibu kya nsi yonna. So buli ensi zonna ziba zigezaako okulaba zikikendeeza kitya. Abamu bakola trafficking wangeri ya njawulo. Okiraba abamu kati bw'otunuliranga abo abava mu North Africa ne bayita mu nsi ezo zisibya zanjukirawo bafiira ku mazzi. Okiraba badduka eri kufuna greener pastures ne bafiira mu kkubo. So ever kuba abantu baba banoonya greener pastures mu different ways kyekireeta okukusibwa. N'olaba nti kati gavumenti ya Uganda yo yagamba naye abaana tugambe temubatwala kola mirimu gy'awaka. Naye beeyongera okugenda. So is it ignorance okuba nti you don't charge them money neera naafuba okulaba nti adduka n'ayita mu muntu agenda omukosa agenda omusuulirira eri. Bagamba ekyo ekyobwereere kyawa. Uganda eri very dynamics za Uganda ziri really variant. Kubanga enguzi yatulinya ku bwongo. Kati omuntu wakugamba ebyaffe byabweraga obo bafere byabwerere bitya. Nansaba ezo sente zokka. Kwegamba realities eziri ku ground. Bwe tuzitegeera tuba tulina okunoonya solutions ezikwatagana n'abantu baffe engeri gye bafaananamu. Kale mukyala Lilian, thank you so much akadde katuweddeko. Mu byenjizeemu is manya bw'ogenda mu makubo amatuufu ojja kuba osobola wajja kubaawo a little bit of mediation. Sometimes oyinza okubanga tekola, but apparently they are working to say that some of these miwaatwa gikola kigizibikirwa. We wish you the best. Thank you. Abakozi abagenda okukola egyawaka temukyasasula ssente bino bye babasabanga miliyoni 3 leeta miliyoni 7 ne mutunda obuvuzi bwa maama. No, you need a passport which they pay for, by the way. You need mutwale etaneja registration nokukola medical check-up. Awo nga you're sorted. Ekirala agamba we need life skills of how is it natuyamba okuwangalira egyo tubeera. So nawe ng'omwana olina okubeeramu a little bit aggressive. Si kutwala kifuba, yes, naye ng'omanya you're right. Right so zinza okuba tezigenda kuwulirwa nnyo naye at least bw'ofuna contact y'abantu bano. I don't know. You tell us you help. Somebody else is saying it is hard to get that help. So byakutegeeragana of course ndowooza n'okusaba ennyo cause oyo yasinga okutuyamba. Amateeka bayinza okuba bagawandiike ne muzikola, but some of these things are on paper. Twesabire. Bye. I wish you the best, whoever is there, because mwebale nnyo okukola. It is good to go and work, but first exhaust some of the chances here. Era bw'ogenda manya nti ngenze kukola, do your part. Oli bw'aba alemereddwa obanga alemye biganye, then tulaba ate bano bannaffe abatupromisinga heaven on earth bo batuyambye batya. We have to work. It's a fact. But obugobi olusi bubaawo Mukama atuyamba buyambi ne butakukosa ate kutuuka kukuta. Bye bye for now. I'll see you again tomorrow. Bless you.